Omuyimbi Rema Namakula munnange oluvannyuma lw'okubeera nga amawulire gatambula mangi nnyo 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 nnyini ddala nga bw'omulaba awo ono munnange abawagizi baamusabye munnange bw'atyo alabike nga abakyusiza akabina munnange akabalage n'agaana naye oluvannyuma mu maaso eyo show nga egenda mu maaso eya Vini Namulondo munange wali eri ku Theatre La Bonita munange ono yalabise nga yagonze yatuuse mu maaso n'agonda yadde nga yasoose n'abakambuwalira era n'agaana okukyusa akabina wabula yatuuse okuzina amazina ago nga bw'ogalaba awo njagala nkutegeeze munnange nti abantu basobodde okwekkaanya akabina k'ono munnange olwo okusalawo ne kusigala gye bali eitha nti bwe yali e Dubai yawono yakambala oba teyakambala munange okwo okusalawo kwasigadde ate mu mikono gy'abantu mpozi naye wenyini nyini ali mu kulaba wano eno nga bwolaba vidiyo eyo yoyo omukyala Rema Namakula munange ng'ali mu kupafominga wali eri ku Theatre La Bonita yalabise nga yalumizza abalabi era bw'atyo nga bw'omulaba yakikoze n'effujjo lingi nnyo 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 eri abo bawagizi abadde bamusabye munnange okulabika ng'ate abakyusiza akabina. Munange byebyo kati gwe kiri gyoli okusalawo ono yakambala oba teyakambala.